kotendekero ya Bugalo Institute katikiro cha Hospital Mayiga nizidwa abasomesa nga mutute butereva abadomu kolo awotikira abayize ngojeka matikira gazi gabera kotendekero ino kumulundi guno abayizi balizi katikira gabu kumasinyanzi gibavumbode mubintu byobutonde bwensi ekyo bakikoze okwongera ku njuwa masinyanzi nga nabakyala okuva mu Gomoli makini esabaga bona balaze ebyemikono etendekero lino libayigiriza ebasobola okula nga bali waka libayigiriza okukola nabalikolera ewaka waabwe ate ewafunda okusobola okulaba nga tulwanyisa obwavu Ssaabagabo ate Katikkiro Mayiga akubiriza abayizi bonna amaliriza emisomo gyabwe okuteeka bye basomye mu nkola balemu okupapirira olw'ensimbi bw'oba okola omulimu tosooka kulowooza ku ssente lowooza ku mulimu ogukole n'amaanyi go gonna n'obusobozi bwo bwonna n'okwagala kwo gwonna Ulva katikira tikida baiza usimi ulukumi bibiri Ngade kudali diploma certificate Ngawala wali tukaga Kinano muma tabali nze Itando kumina mwenda I award all those whose names have been read Diploma in building civil engineering Nibaza nnyo Katonda asobozesezza okuwangula emisomo gyange nga ntikiddwa diploma mu mawulire. Ate ng'abayizi beetekerekera olusoma olusooka omwaka guno olugendo okutandika bo abaana bali ku musingi gwa primary mu bitondo ebyekyamisa emikono bali mu kubiina oluvannyuma lw'abasomerako mu ssomero lya St. Cyprian High School Kyabakadde okuba ebikozesebwa okusomera kubadde ebitabo ekkalaamu n'ebirala omukolo gubadde ku ssomero lya St. Cyprian High School Kyabakadde nga lisanga okugobera ekyampisi ku lulegeyaza abaana bali mu masomero ga primary naddala bali mu byalo eyetolodde essomo lino okuli Kyabakadde Kasala na Manganga Kyampisi Kasindi ne Kalagi n'ebitundu ebirala bebaweeredde ebikozesebwa Dorin Hope Adeoli ngani yasomerako mu ssomero lya St. Cyprian Kyabakadde yakulembeddwa mu banna abatikkiddwa diguli okuva mu yunivasite ez'enjawulo nga bayitira mu ssomero lino mwategeeza nti bakikozera okuba nti abantu mu kitundu kino babakolera ebirungi bingi kituleese wano kubanga tujjuza ab'oku kyalo kwe twasomera kubanga bwe batufudde kye tuli batukolera bingi abamu ku basadde aboolekeddwa ku baana baabwe basiimye nnyo abakulembeze b'essomero lino olw'ekikola kye bakoze n'okubalaga ekifaananyi kirungi eri abaana abato beebale nnyo beebalire ddala era balaze ekifaananyi kirungi eri abaana baffe abato nabo beegombe kye batuuseeko abato bano balaze essanyu n'okusiba bannaabwe kye babakoledde Ronald Kakooza ne Amoni Mukasa bakusakidde guli ino Lwawukedde TV